Ekitabo kya Ezera, essuula esooka. Awo mwaka ogw'olubereberye ogwa Kuulo kabaka w'e Buperusi, ekigambo kya Mukama mu kamwa ka Yeremiya kituukirire. Mukama n'akubiriza omwoyo gwa Kuulo kabaka w'e Buperusi n'okulangirira n'alangirira okubunya obwakabaka bwe bwonna n'okuwandiika n'abiwandiika ng'ayogera nti, bw'atyo bw'ayogera Kuulo kabaka w'e Buperusi nti, obwakabaka bwonna obw'omu nsi Mukama Katonda w'eggulu abumpadde, era ankuutidde okumuzimbira ennyumba mu Yerusaalemi ekiri mu Yuda. Buli ali mu mmwe ku bantu be bonna, Katonda we abeere naye, ayambuke mu Yerusaalemi ekiri mu Yuda, azimbe ennyumba ya Mukama Katonda wa Isirayiri, ye Katonda ali mu Yerusaalemi. Era buli asigadde mu kifo kyonna mw'abeera nga mugenyi, abasajja ab'omu kifo kye bamubeere ne ffeeza, ne zaabu, n'ebintu, n'ebisolo, obutassaako ekyo kye bawaayo ku bwabwe eky'ennyumba ya Katonda eri mu Yerusaalemi. Awo emitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe eza Yuda ne Benyamini ne bagolokoka, ne bakabona n'abaleevi bonna Katonda be yakubiriza omwoyo gwabwe okwambuka okuzimba ennyumba ya Mukama eri mu Yerusaalemi. Awo bonna ababeetoolodde ne banyweza emikono gyabwe n'ebintu ebya ffeeza ne zaabu n'ebintu n'ebisolo n'ebintu eby'omuwendo omungi obutasaako ebyo byonna bye baawaayo ku bwabwe. Era Kuulo kabaka n'afulumya ebintu eby'omu nnyumba ya Mukama Nebukadduneeza bye yajja mu Yerusaalemi n'abiteeka mu ssabo lya bakatonda be. Ebyo Kuulo kabaka w'e Buperusi n'abifulumya mu mukono gwa Misuledasi omuwanika, n'abibalira Sesubazzali omukulu wa Yuda. Era guno gwe muwendo gwabyo: essowaani eza zaabu 30, essowaani eza ffeeza 10, obwambe 29, ebibya ebya zaabu 30, ebibya ebya ffeeza eby'omutindo ogw'okubiri 410, n'ebintu ebirala 10. Ebintu byonna ebya zaabu n'ebya ffeeza byali 5,400. Ebyo byonna Sesubazzali yabijjayo n'abireeta abanyage bwe baggyibwa e Babulooni ne baleetebwa e Yerusaalemi. Essuula ey'okubiri. Era bano be baana ab'omu ssaza abaayambuka okuva mu busibe bwabo abaatwalibwa Nebukadduneeza kabaka w'e Babulooni be yatwala e Babulooni, era abaddayo e Yerusaalemi ne Yuda, buli muntu mu kibuga ky'ewaabwe. Abajja ne Zerubbaberi, Yesuwa, Nekemiya, Seraya, Leeraya, Moluddekaayi, Birusani, Misupaali, Biguvaayi, Lekumu, Baana. Omuwendo gw'abasajja b'abantu ba Isirayiri, abaana ba Palosi, 212,000. Abaana ba Sefatiya, 372,000. Abaana ba Ala, 775. Abaana ba Pakasumowaabu, ab'oku baana ba Yesuwa ne Yowaabu, 218,000. Abaana ba Eramu, 10,254. Abaana ba Zattu, 945. Abaana ba Zakayi, 76. Abaana ba Bani, 6,200. Abaana ba Bebayi, 623. Abaana ba Azugadi, 10,222. Abaana ba Adonikamu, 666. Abaana ba Biguvaayi, 2,056. Abaana ba Adini, 454. Abaana ba Ateri, aba Kezeekiya, 98. Abaana ba Bezayi, 323. Abaana ba Yola, 1,012. Abaana ba Kasumu, 223. Abaana ba Gibbali, 95. Abaana ba Besirekemu, 1,023. Abasajja be Netofa, 56.
abasajja be Anasosi 128, abaana ba Azumavesi 42, abaana ba Kiriyaswalimu, Kefira ne Berosi 73, abaana ba Lama ne Geba 621, abasajja be Mikumasi 122, abasajja be Beseri ne Ai 223, abaana ba Nebo 52, abaana ba Magubisi 156, abaana ba Eramu omulala 10254, abaana ba Kalimu 302, abaana ba Lodi, Kadidi ne Ono 725, abaana ba Yeriko 345, abaana ba Senaa 363, bakabona abaana ba Yedaya ab'omu nnyumba ya Yesuwa 973, abaana ba Imeri 1052, abaana ba Pasukuli 1127, abaana ba Kalimu 1117, Abaleevi, abaana ba Yesuwa ne Kadumyeri, ab'oku baana ba Kodaviya 74, abayimbi, abaana ba Asafu 128, abaana ba Abagazi, abaana ba Salumu, abaana ba Ateri, abaana ba Talumoni, abaana ba Akubu, abaana ba Katita, abaana ba Sobayi, bonna 139, Abanesinimu, abaana ba Zika, abaana ba Kasufa, abaana ba Tabawosi, abaana ba Kerosi, abaana ba Siaka, abaana ba Padoni, abaana ba Lebana, abaana ba Kagaba, abaana ba Akabu, abaana ba Kagabu, abaana ba Samulai, abaana ba Kanani, abaana ba Gideri, abaana ba Gakali, abaana ba Leyaya, abaana ba Lezini, abaana ba Nekoda, abaana ba Gazam, abaana ba Uzza, abaana ba Paseya, abaana ba Besai, abaana ba Asuna, abaana ba Meyunimu, abaana ba Nefisimu, abaana ba Bakubuki, abaana ba Kakufa, abaana ba Kalukuli, abaana ba Bazulusi, abaana ba Mekida, abaana ba Kalusa, abaana ba Balukosi, abaana ba Sisera, abaana ba Tema, abaana ba Nezia, abaana ba Katifa, abaana ba Abaddu ba Sulemani, abaana ba Sotayi, abaana ba Kasoferesi, abaana ba Peruda, abaana ba Yala, abaana ba Dalukoni, abaana ba Gideri, abaana ba Sefatia, abaana ba Kattiri, abaana ba Pokeresu Kazebayimu, abaana ba Ami, Abanesimu bonna n'abaana ba Abaddu ba Sulemani baali 392. Era bano baayambuka okuva e Terumeera, e Terukalusa, e Kerubu, e Yadani ne Imeri, naye ne batayinza kulaga nnyumba z'abakitaabwe n'okuzaalibwa kwabwe obanga ba Isirayiri. Abaana ba Deraya, abaana ba Tobiya, abaana ba Nekoda 652. Ne ku baana ba Bakabona, abaana ba Kabaya, abaana ba Kakkozi, abaana ba Baluzirayi eyawasa omukazi ku bawala ba Baluzirayi Omugireyaadi, n'atuumibwa ng'erinnya lyabwe bwe lyali. Abo ne banoonya amannya gaabwe mu abo abaabalibwa ng'okuzaalibwa kwabwe bwe kwali, naye ne batalabika. Kyebaava bababoola ne babagoba mu Bwakabona. Tirusaasa n'abagamba balemenga okulya ku bintu ebitukuvu ennyo okutuusa lwe walibaawo kabona alina Ulimu ne Sumimu. Ekibiina kyonna okugatta kyali 442,360, obutasaako baddu baabwe n'abazaana baabwe, omuwendo gwabwe 7,337. Era baalina abasajja abayimbi n'abakazi abayimbi 200. Embalaasi zaabwe zaali 736, ennyumbu zaabwe 2,205, eŋŋamira zaabwe
ebikumi bina mu asatu mu ttaano, endogoyi zaabwe 672. Awo abamu ku mitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe bwe bajja mu nnyumba ya Mukama eri mu Yerusaalemi ne bawaayo ku bwabwe olw'ennyumba ya Katonda okugisimba mu kifo kyayo, ne bawanga obuyinza bwabwe bwe bwali mu ggwanika ery'omulimu daliki 1610 eza zaabu, ne laateri eza ffeeza 5,000 n'ebyambalo by'abakabona 10. Awo bakabona n'abaleevi n'abamu ku bantu n'abayimbi n'abagazi n'abanesinimu ne babeeranga mu bibuga byabwe ne Isirayiri yenna mu bibuga byabwe. Essula ey'okusatu. Awo omwezi ogw'omusanvu we gwatuuka, abaana ba Isirayiri nga bali mu bibuga, abantu ne bakuŋŋaanira e Yerusaalemi ng'omuntu omu. Awo Yesuwa mutabani wa Yozadaki n'ayimirira ne baganda be bakabona, ne Zerubbaberi mutabani wa Seyalutyeri ne baganda be, ne bazimba ekyoto kya Katonda wa Isirayiri okuweerangayo okwo ebiweebwayo ebyokebwa nga bwe kyawandiikibwa mu mateeka ga Musa omusajja wa Katonda. Ne basimba ekyoto ku ntebe yaakyo kubanga entiisa yabaliko olw'abantu ab'omu nsi, ne baweerangayo okwo ebiweebwayo ebyokebwa eri Mukama ebiweebwayo ebyokebwa enkya n'akawungeezi. Ne bakwatanga embaga ey'ensiisira nga bwe kyawandiikibwa, ne bawaayo ebiweebwayo ebyokebwa ebya buli lunaku ng'omuwendo gwabyo bwe gwali, ng'ekiragiro bwe kyali, ng'ebyagwanira buli lunaku bwe byali, n'oluvannyuma ekiweebwayo ekyokebwa eky'emirembe gyonna, n'ebiweebwayo eby'emyezi egyakaboneka, n'eby'embaga zonna eza Mukama ezaalagirwa, n'ebya buli muntu eyawaayo ng'ayagadde ekiweebwayo ku bubwe eri Mukama. Ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'omusanvu kwe baasookera okuwaayo ebiweebwayo ebyokebwa eri Mukama, naye emisingi gya yeekaalu ya Mukama nga teginnaba kussibwawo. Era ne bawa abazimbi n'ababazzi effeeza n'ebyokulya n'ebyokunywa n'amafuta, ne babiwa ab'e Sidoni n'ab'e Tuulo okuggya emivule ku Lebanooni okugireeta ku nnyanja eyoppa nga Kuulo kabaka w'e Buperusi bwe yabalagira. Awo mu mwaka ogw'okubiri kasookedde bajja eri ennyumba ya Katonda e Yerusaalemi, mu mwezi ogw'okubiri Zerubbaberi mutabani wa Seyalutyeri mwe yasookera, ne Yesuwa mutabani wa Yozadaki ne baganda baabwe abalala bakabona n'abaleevi n'abo abaali bavudde mu busibe obwo ne bajja e Yerusaalemi, ne balagira abaleevi abaakamaze emyaka 30 n'okukirawo okulabirira omulimu ogw'omu nnyumba ya Mukama. Awo Yesuwa n'ayimirira ne batabani be ne baganda be, Kadumiyeri ne batabani be, batabani ba Yuda wamu okulabirira abakozi mu nnyumba ya Katonda, batabani ba Kenadadi ne batabani baabwe ne baganda baabwe abaleevi. Awo abazimbi bwe basaawa emisingi gya yeekaalu ya Mukama, ne bateeka bakabona nga bambadde ebyambalo byabwe nga balina amakondeere, n'abaleevi batabani ba Asafu nga balina ebitaasa okutendereza Mukama nga Dawudi kabaka wa Isirayiri bwe yateekateeka. Ne bayimbiragana nga batendereza nga beebaza Mukama nga boogera nti, "Kubanga mulungi n'okusaasira kwe kubeera emirembe gyonna eri Isirayiri." Abantu bonna ne boogera waggulu n'eddoboozi ddene bwe baatendereza Mukama kubanga emisingi gy'ennyumba ya Mukama gissibbwawo. Naye bangi ku bakabona n'abaleevi n'emitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe abakadde abaalaba ennyumba eyasooka emisingi gy'ennyumba eno bwe gyassibwawo mu maaso gaabwe, ne bakaaba amaziga n'eddoboozi ddene, bangi ne boogera waggulu n'essanyu. Abantu n'okuyinza ne batayinza kwawula ddoboozi lya kwogerera waggulu n'essanyu n'eddoboozi ery'okukaaba kw'abantu, kubanga abantu baayogera waggulu n'eddoboozi ddene, oluyoogaano ne luwulirirwa wala. Essula ey'okuna. Awo abalabe ba Yuda ne Benyamini bwe baawulira ng'abaana b'obusibe bazimbira yeekaalu Mukama Katonda wa Isirayiri, ne balyoka basemberera Zerubbaberi n'emitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe ne babagamba nti, "Katuzimbire wamu nammwe,
kubanga tunoonya Katonda wammwe era nga nammwe. Era tuwayo saddaka eriye okuva ku mirembe gya Esaludadoni kabaka w'e Bwasuli eyatulinnyisa wano. Naye Zerubbaberi ne Yesuwa n'emitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe eza Isirayiri abalala ne babagamba nti temulina kigambo naffe okuzimba ennyumba eri Katonda waffe. Neffe ffekka wamu tulizimba eri Mukama Katonda wa Isirayiri nga kabaka Kuulo kabaka w'e Buperusi bwe yatulagira. Awo abantu ab'omu nsi ne banafuya emikono gy'abantu ba Yuda ne babateganya mu kuzimba ne bagulira ab'okusala amagezi okubaziyiza okutta okuteesa kwabwe emirembe gyonna egya Kuulo kabaka w'e Buperusi okutuusa Daliyo kabaka w'e Buperusi lwe yali obwakabaka. Ne ku mirembe gya Akaswero nga kyajje ali obwakabaka ne bawandiika okuloopa abaali mu Yuda ne Yerusaalemi. Ku mirembe gya Alutagizerugizi, Bisulaamu n'awandiika, ne Misuledaasi, ne Taberi, ne banna abalala, eri Alutagizerugizi, kabaka w'e Buperusi, era ebbaluwa yawandiikirwa mu nnukuta ez'ekisuuli ne mu lulimi olusuuli. Lekumu ow'essaza ne Simusaayi omuwandiisi ne bawandiika ebbaluwa eri Alutagizerugizi, kabaka okuloopa Yerusaalemi bwe bati. Awo Lekumu ow'essaza ne Simusaayi omuwandiisi ne bannaabwe abalala ne bawandiika. Abadinayi n'Abafalasasuki n'Abataluperi n'Abafalusi n'Abalukevi n'Ababulooni n'Abasusanuki n'Abadekayi n'Abaweramu n'amawanga gonna amalala Osunappali omukulu ow'ekitiibwa ge yasomosa n'ateeka mu kibuga ky'e Samaliya ne mu nsi endala eri emitala w'omugga n'ebirala bwe bityo. Ebbaluwa eno ejjiddwa mu bbaluwa gye baaweereza Alutagizerugizi kabaka. Abaddu bo, abasajja abali emitala w'omugga n'ebirala bwe bityo. Kabaka ategeere ng'Abayudaaya abaava gy'oli ne bambuka batuuse gye tuli e Yerusaalemi. Bazimba ekibuga ekyo ekijeemu ekibi era bamaze bbugwe. Era bamaze okuddaabiriza emisingi. Kabaka nno ategeere ekibuga ekyo bwe kirizimbibwa ne bbugwe bw'aliggwa okukola nga tebali wa musolo, ebisalibwa newakubadde empooza, kale enkomerero bakabaka balifiirwa. Kale kubanga tuli omunnyo ogw'omu lubiri, so tetugwana kulaba kabaka ng'anyoomebwa, kye twava tutuma ne tutegeeza kabaka. Banoonye mu kitabo eky'okujjukiza ebyabajjajjaabo. Bw'otyo bw'olisanga mu kitabo eky'okujjukiza n'otegeera ng'ekibuga ekyo kibuga kijeemu era nga kyonoona bakabaka n'amasaza era nga baajeemyanga abantu mu ekyo mu biro eby'edda, ekibuga ekyo kye kyava kizikirizibwa. Tutegeeza kabaka, ekibuga ekyo bwe kirizimbibwa ne bbugwe bw'aliggwa okukola ng'olwekyo toliba na kitundu emitala w'omugga. Awo kabaka n'atumira Lekumu ow'essaza ne Simusaayi omuwandiisi ne bannaabwe abalala abaali mu Samaliya ne mu nsi endala eri emitala w'omugga n'addamu nti, emirembe n'ebirala bwe bityo. Ebbaluwa gye mwatuweereza esomeddwa mu maaso gange ne ngitegeera. Ne nteeka etteeka ne banoonya era balabye ng'ekibuga ekyo okuva mu biro eby'edda kyasaliranga bakabaka enkwe n'obujeemu n'ekyejo byakolerwanga omwo. Era waabangawo bakabaka ab'amaanyi abaakulira Yerusaalemi abaafuganga ensi yonna eri emitala w'omugga era baaweebwanga omusolo, ebisalibwa n'empooza. Muteeke nno etteeka abasajja bano balekeraawo ekibuga ekyo kireme okuzimbibwa okutuusa lwe nditeeka etteeka eddala. Era mwekuume muleme okutenguwa mu kino. Akabi kandikulidde ki bakabaka ne bafiirwa? Awo ebbaluwa ejjiddwa mu bbaluwa ya kabaka Alutagizerugizi bwe yasomebwa mu maaso ga Lekumu ne Simusaayi omuwandiisi ne bannaabwe ne balyoka banguwa ne bagenda e Yerusaalemi eri Abayudaaya ne babalekesaayo n'amaanyi n'amawaggali. Awo omulimu ogw'omu nnyumba ya Katonda eri mu Yerusaalemi ne gulekebwayo.
gwalekebwayo okutuusa omwaka ogwokubiri ogw'okufuga kwa Daliyo kabaka w'e Buperusi. Esula ey'okutaano. Awo bannabbi Kagayi nnabbi ne Zakaliya mutabani wa Iddo ne balagulira Abayudaaya abaali mu Yuda ne Yerusaalemi mu linnya lya Katonda wa Isirayiri mwe baabalagulirira. Awo Zerubbaberi mutabani wa Sayalutyeri n'agolokoka ne Yesuwa mutabani wa Yozadaki ne batanula okuzimba ennyumba ya Katonda eri mu Yerusaalemi, era wamu nabo waaliwo bannabbi ba Katonda nga babayamba. Mu biro ebyo ne wajja gye bali Tattenayi ow'essaza ly'emitala w'omugga ne Sesalubozenayi ne bannaabwe ne babagamba bwe batyo nti, ani yabawa etteeka okuzimba ennyumba eno n'okumala bbugwe ono? Awo ne tubagamba bwe tutyo nti, abasajja abakola ennyumba eno amannya gaabwe baani? Naye amaaso ga Katonda waabwe gaali ku bakadde b'Abayudaaya, ne batabalekesaayo okutuusa ekigambo lwe kirituuka eri Daliyo eby'okuddamu ne bizzibwa mu bbaluwa olw'ekigambo ekyo. Ebbaluwa ejjiddwa mu bbaluwa Tattenayi ow'essaza ly'emitala w'omugga ne Sesalubozenayi ne banne Abafalusaki abaali emitala w'omugga gye baaweereza Daliyo kabaka. Ne bamuweereza ebbaluwa eyawandiikibwa eti nti, eri Daliyo kabaka, mirembe myereere. Kabaka ategeere nga twajja mu ssaza lya Yuda mu nnyumba ya Katonda omukulu ezimbibwa n'amayinja amanene era emiti giteekebwa mu bisenge, n'omulimu guno gugenda nga gweyongera n'okunyiikira mu mikono gyabwe. Awo ne tubuuza abakadde abo ne tubagamba bwe tutyo nti, ani yabawa etteeka okuzimba ennyumba eno n'okumala bbugwe ono? Era ne tubabuuza n'amannya gaabwe okututegeeza tuwandiike amannya g'abasajja ababakulira. Kale ne baddamu bwe batyo nti, tuli baddu ba Katonda w'eggulu n'ensi era tuzimba ennyumba eyazimbibwa edda emyaka giri emingi kabaka wa Isirayiri omukulu gye yazimba n'amala. Naye oluvannyuma bajjajjaffe bwe baali basunguwazizza Katonda w'eggulu n'abagabula mu mukono gwa Nebukadduneeza kabaka w'e Babulooni Omukaludaaya, eyazikiriza ennyumba eno n'atwala abantu e Babulooni. Naye mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Kuulo kabaka w'e Babulooni, Kuulo kabaka n'ateeka etteeka okuzimba ennyumba eno eya Katonda. Era n'ebintu eby'omu nnyumba ya Katonda ebya zaabu n'ebya ffeeza Nebukadduneeza bye yaggya mu yeekaalu eyali mu Yerusaalemi n'abireeta mu yeekaalu ey'e Babulooni, ebyo Kuulo kabaka n'abijja mu yeekaalu ey'e Babulooni ne babiwa omuntu erinnya lye Sesubazzali bwe yali afudde ow'essaza, n'amugamba nti, twala ebintu bino ogende obiteeke mu yeekaalu eri mu Yerusaalemi, ennyumba ya Katonda ezimbibwe mu kifo kyayo. Awo Sesubazzali oyo n'ajja n'assaawo emisingi gy'ennyumba ya Katonda eri mu Yerusaalemi. Kale okuva ku biro ebyo na buli kati nga bagizimba, era naye tennaba kuggwa. Kale nno obanga kabaka asiima, banoonye mu ggwanika lya kabaka eriri eyo e Babulooni, obanga bwe biri bwe bityo ng'etteeka lyateekebwa erya Kuulo kabaka okuzimba ennyumba eno eya Katonda e Yerusaalemi, kabaka atutumire atutegeeze bw'anaasiima mu kigambo kino. Esula ey'omukaaga. Awo Daliyo kabaka n'alyoka ateeka etteeka, ne banoonya mu nnyumba eterekebwamu ebitabo eby'obugagga gye byaterekebwa mu Babulooni, ne balabira eyakumesa mu lubiri oluli mu ssaza ery'Obumeedi omuzingo ogwawandiikibwamu bwe gutyo okuba ekijjukizo nti, mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Kuulo kabaka, Kuulo kabaka n'ateeka etteeka olw'ennyumba ya Katonda eri e Yerusaalemi, ennyumba ezimbibwe, ekifo mwe baweerayo ssaddaaka n'emisingi gyayo gisibwewo ginywezebwe, obugulumivu bwayo emikono nkaaga n'obugazi bwayo emikono nkaaga, n'embu ssatu ez'amayinja amanene n'olubu olw'emiti emigya, era ebintu bye balifiirwa bigibwe mu nnyumba ya kabaka. Era nate ebintu eby'omu nnyumba ya Katonda ebya zaabu n'ebya ffeeza Nebukadduneeza bye yaggya mu yeekaalu eri e Yerusaalemi n'abireeta e Babulooni bizibweyo
biretebwe nate mu yeekaalu eri e Yerusalemi kinnakimu mu kifo kyakyo era olibiteeka mu nnyumba ya Katonda. Kale nno Tatenayi ow'essaza ery'emitala w'omugga Sesalubozenayi ne bannammwe Abafalusaki abali emitala w'omugga mwesambe wala muleke omulimu ogw'omu nnyumba eno eya Katonda ow'essaza ow'omu Bayudaaya n'abakadde b'Abayudaaya bazimbe ennyumba eno eya Katonda mu kifo kyayo. Era nate nteeketeeka kye muba mukola abakadde bano ab'Abayudaaya olw'okuzimba ennyumba ya Katonda eno bajje ku bintu bya Kabaka ku musolo ogw'emitala w'omugga bawe abasajja bano bye balifiirwa n'okunyiikira kwonna baleme okuziyizibwa. N'ebyo bye baneetaaganga ente ento era n'endiga ennume n'abaana b'endiga okuba ebiweebwayo ebyokebwa eri Katonda w'eggulu, eŋŋano, omunnyo, omwenge n'amafuta ng'ekigambo bwe kinaabanga eky'abakabona abali e Yerusalemi baweebwenga buli lunaku obutayosa, bawengayo ssaddaaka ez'evvumbe eddungi eri Katonda w'eggulu era basabire obulamu bwa Kabaka n'obw'abatabani be. Era nteesa etteeka buli anaawanyisanga ekigambo kino omuti guggyibwenga mu nnyumba ye era asitulibwenga asibibwenga okwo n'ennyumba ye efuulibwenga olubungo olw'ekyo. Era Katonda eyabeesaayo erinnya lye asuule bakabaka bonna n'amawanga abanaagololanga emikono gyabwe okuwaanyisa ekyo okuzikiriza ennyumba eno eya Katonda eri e Yerusalemi. Nze Daliyo nteesa etteeka likolebwe n'okunyiikira kwonna. Awo Tatenayi ow'essaza ery'emitala w'omugga Sesalubozenayi ne bannaabwe, kubanga Daliyo antumye, ne bakola bwe batyo n'okunyiikira kwonna. Awo abakadde b'Abayudaaya ne bazimba ne balaba omukisa olw'okulagula kwa Kaggayi nnabbi ne Zekkaliya mutabani wa Ido. Ne bazimba ne bagimala ng'ekiragiro bwe kyali ekya Katonda wa Isirayiri era n'ekiragiro kya Kuulo ne Daliyo ne Alutagizerugizi kabaka w'e Buperusi. Awo ennyumba eno n'emalirwa ku lunaku olw'okusatu olw'omwezi Adali ogw'omu mwaka ogw'omukaaga ogw'okufuga kwa Daliyo kabaka. Awo abaana ba Isirayiri bakabona n'Abaleevi n'abaana b'obusibe abalala ne bakwata n'essanyu embaga ey'okutukuza ennyumba eno eya Katonda. Ne baweerayo mu kutukuza ennyumba eno eya Katonda ente 10, endiga ennume 200, abaana b'endiga 400, n'okuba ekiweebwayo olw'ekibi ekya Isirayiri yenna, embuzi ennume 12 ng'omuwendo bwe gwali ogw'ebika bya Isirayiri. Ne bateeka bakabona nga bwe baagerekwa n'Abaleevi mu mpalo zaabwe olw'okuweereza Katonda ali e Yerusalemi nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo kya Musa. Awo abaana b'obusibe ne bakwatira okuyitako ku lunaku olw'14 olw'omwezi ogw'olubereberye, kubanga bakabona n'Abaleevi baali beerongoosezza wamu, bonna baali balongoofu. Ne batira okuyitako abaana bonna ab'obusibe ne baganda baabwe bakabona nabo bennyini. Awo abaana ba Isirayiri abaali bakomyewo okuva mu busibe n'abo bonna abaali beeyawudde gye bali okuva mu bugwagwa bw'abannaggwanga ab'omu nsi okunoonya Mukama Katonda wa Isirayiri ne balya ne bakwatira embaga ey'emigaati egitazimbulukuswa n'essanyu ennaku 17, kubanga Mukama yali abasanyusizza era yali akyusizza omutima gwa kabaka w'e Bwasuli gye bali okunyweza emikono gyabwe mu mulimu ogw'omu nnyumba ya Katonda, Katonda wa Isirayiri. Esule y'omusanvu. Awo oluvannyuma lw'ebyo, ku mirembe gya Alutagizerugizi kabaka w'e Buperusi, Ezera mutabani wa Seraya mutabani wa Azaliya mutabani wa Kirukiya mutabani wa Salumu mutabani wa Zadoki mutabani wa Akitubu mutabani wa Amaliya mutabani wa Azaliya mutabani wa Merayosi mutabani wa Zerakiya mutabani wa Uzi mutabani wa Buki mutabani wa Abisuwa mutabani wa Finekasi mutabani wa Eliyazali mutabani wa Aloni kabona asinga obukulu. Ezera oyo n'ayambuka ng'ava e Babuloni era yali muwandiisi mwangu mu mateeka ga Musa Mukama Katonda wa Isirayiri ge yawa. Kabaka n'amuwa byonna bye yasaba olw'omukono gwa Mukama Katonda ogwali ku ye.
Awo abamu ku baana ba Isirayiri ne bambuka ne ku bakabona n'Abaleevi n'abayimbi n'abagazi n'Abanesinimu ne bajja e Yerusaalemi mu mwaka ogw'omusanvu ogwa Alutagizerugizi kabaka. N'ajja e Yerusaalemi mu mwezi ogw'okutaano ogw'omu mwaka ogw'omusanvu ogwa kabaka, kubanga ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'olubereberye kwe yasookera okwambuka okuva e Babulooni, ne ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'okutaano kwe yatuukira e Yerusaalemi olw'omukono omulungi ogwa Katonda we ogwali ku ye. Kubanga Ezera yali akakasizza omutima gwe okunoonya amateeka ga Mukama n'okugakolanga n'okuyigirizanga mu Isirayiri amateeka n'emisango. Era ebbaluwa eno yaggibwa mu bbaluwa kabaka Alutagizerugizi gye yawa Ezera kabona omuwandiisi, omuwandiisi w'ebigambo eby'ebiragiro bya Mukama era ow'amateeka eri Isirayiri. Alutagizerugizi kabaka wa bakabaka awandiikidde Ezera kabona omuwandiisi w'amateeka ga Katonda w'eggulu eyatuukirira n'ebirala bwe bityo. Nteeka etteeka, bonna ab'oku bantu ba Isirayiri ne bakabona baabwe n'Abaleevi mu bwakabaka bwange abaagala ku bwabwe ddala okugenda e Yerusaalemi bagende naawe, kubanga otumiddwa kabaka n'abateesa naye omusanvu okubuuza ebigambo bya Yuda ne Yerusaalemi ng'amateeka bwe gali aga Katondawo agali mu mukono gwo, n'okutwala ffeeza ne zaabu kabaka n'abateesa naye gye bawaddeyo ku bwabwe eri Katonda wa Isirayiri ekifo ky'abeeramu kiri mu Yerusaalemi, ne ffeeza yonna ne zaabu gy'olisanga mu ssaza lyonna ery'e Babulooni wamu n'ekiweebwayo ku bwabwe eky'abantu n'ekyabakabona nga bawaayo ku bwabwe olw'ennyumba ya Katonda waabwe eri mu Yerusaalemi, ky'oliva onyiikira ennyo okugula ebintu bino: ente, endiga ennume, abaana b'endiga n'ebiweebwayo byako eby'obutta n'ebiweebwayo byako eby'okunywa, era olibiweerayo ku kyoto eky'omu nnyumba ya Katonda wammwe eri mu Yerusaalemi. Era kyonna kyonna kye mulisiima okukola, effeeza erifikkawo ne zaabu gwe ne baganda bo, ekyo mukikolanga nga Katonda wammwe bw'ayagala. N'ebintu by'oweebwa olw'okuweereza okw'omu nnyumba ya Katonda wo obiwangayo mu maaso ga Katonda w'e Yerusaalemi, era byonna ennyumba ya Katonda wo by'eryetaaga okusukkirizaawo ebirikugwanira okuwaayo obiwangayo ng'obijja mu nnyumba y'eggwanika lya kabaka. Nange nze Alutagizerugizi kabaka nteeka etteeka eri abawanika bonna abali emitala w'omugga, Ezera kabona omuwandiisi w'amateeka ga Katonda w'eggulu, buli kyali basalira kikolebwenga n'okunyiikira kwonna, okutuusa talanta eza ffeeza 10 n'ebigero by'eŋŋano 10 n'ebita by'omwenge 10 n'ebita by'amafuta 10 n'omunnyo obutagwogera bwe guba gwenkana. Buli ekinaalagirwanga Katonda w'eggulu kikolerwenga ddala olw'ennyumba ya Katonda w'eggulu, kubanga obusungu bwandibeereddewo ki eri obwakabaka bwa kabaka ne batabani be. Era tubannyonnyola ebyabakabona n'Abaleevi, abayimbi, abaggazi, Abanesinimu oba abaddu b'ennyumba eno eya Katonda bonna bwe benkana, tekiyinzikenga kubasalira musolo newaakubadde ebisalirwa newaakubadde empooza. Naawe Ezera, ng'amagezi ga Katonda bwe gali agali mu mukono gwo, londa abaami n'abalamuzi balamulenga abantu bonna abali emitala w'omugga, bonna abamanyi amateeka ga Katonda wo, n'oyo atagamanyi mumuyigirizenga. Era buli atakkirizenga kukwata mateeka ga Katonda wo n'amateeka ga kabaka, omusango bagukomekkerezenga ku ye n'okunyiikira kwonna, oba gwakuttibwa, oba gwakugobebwa, oba gwakunyagibwako ebibye, oba gwakusibibwa. Mukama yeebazibwe, Katonda wa bajjajjaffe eyateeka ekigambo ekyenkaniddaawo mu mutima gwa kabaka okuyonja ennyumba ya Mukama eri mu Yerusaalemi, era eyannyongerako okusaasirwa mu maaso ga kabaka n'abateesa naye ne mu maaso g'abakulu bonna aba kabaka ab'amaanyi. Ne mpeebwa amaanyi olw'omukono gwa Mukama Katonda wange ogwali ku nze, ne nkuŋŋaanya mu Isirayiri abakulu okwambuka nange. Essuula ey'omunaana.
Era bano, jemitwe jenyumba zaba chitabwe, era kuno kwe kuzaliwa kwabo abayambuka nango kuva e Babuloni, kumirembe jya Alutagizerugizi kabaka. Kubatabani ba Finekasi, Gerusomu. Kubatabani ba Isamali, Danieli. Kubatabani ba Daudi, Katusi. Kubatabani ba Sekania. Kubatabani ba Palosi, Zekalia. Era wamuna ye, ne wabali wango kuzaliwa kwaba sajia wekwali. Chikumi mwatano. Kubatabani wa Pakasumoabu, Erenai, mutabani wa Zerakia. Era wamuna ye, abasajia ebikumi bibiri. Kubatabani wa Sekania, mutabani wa Yakazieri. Era wamuna ye, abasajia ebikumi bisatu. Ne kubatabani wa Adini, Ebedi, mutabani wa Yonasani. Era wamuna ye, abasajia makumi atano. Ne kubatabani wa Eramu, Yesaya, mutabani wa Asalia. Era wamuna ye, abasajja nsanvu. Ne kubatabani ba Sefatia, Zebadia, mutabani wa Mikayiri. Era wamuna ye, abasajja kinaana. Kubatabani ba Yowabu, Obadia, mutabani wa Yecheri. Era wamuna ye, abasajja ebikumi bibiri, mukumi munaana. Ne kubatabani ba Seromisi, mutabani wa Yosifia. Era wamuna ye, abasajja kikumi munkaaga. Ne kubatabani ba Bebai, Zekalia, mutabani wa Bebai, era wamuna ye, abasajja amakumi abiri munaana. Ne kubatabani ba Azugadi, Yokanani, mutabani wa Kakatani, era wamuna ye, abasajja kikumi mukumi. Ne kubatabani ba Adonikamu, aboluvanyuma, era gano ge mannya gaabwe, Erifereti, Yeweri, ne Semaya, era wamuna bo, abasajja nkaaga. Ne kubatabani ba Biguvai, Usai, ne Zabudi, era wamuna bo, abasajja nsanvu. Ne mbakunganyiza ku mugo genda eyakava, ne tusisira, ne tumalayo ennaku ssatu. Ne neetegereza abantu, ne bakabona, ne sirabayo n'omu ku batabani ba Levi. Awo ne ntumya Eryeza, Alieri, Semaya, ne Erunasani, ne Yalibu, ne Erunasani, ne Nasani, ne Zekalia, ne Mesulamu, abasajja abakulu, era ne Yoyalibu, ne Erunasani, abayigiriza. Ne mbatuma okugenda eri Ido, omukulu w'ekifo Kasifia, ne mbabuulira bye baabagamba Ido, ne baganda be Abanesinimu, mu kifo ekyo Kasifia, baleete gye tuli abaweereza ab'omu nnyumba ya Katonda waffe. Awo olw'omukono omulungi ogwa Katonda waffe ogwali ku ffe, ne batuleetera omusajja ow'amagezi ow'okubatabani ba Makuli, mutabani wa Levi, mutabani wa Isirayiri, ne Serebiya, ne batabani be, ne baganda be, kumi na munaana. Ne Kasabiya, era wamuna ye, Yesaya, ow'okubatabani ba Merali, baganda be, ne batabani baabwe, amakumi abiri. Ne kuba ne Sinimu, Dawudi, n'abakulu be baawaayo olw'okuweereza Abaleevi, Abanesinimu, ebikumi bibiri mu abiri, bonna ne baatulwa amannya gaabwe. Awo ne nangirira okusiiba eyo ku mugga Akava. Twetuwaze mu maaso ga Mukama Katonda waffe okunoonya gy'ali ekkubo eggolokofu eryaffe era eri abaana baffe abato era eri ebintu byaffe byonna. Kubanga ensonyi zankwata okusaba Kabaka ekitongole ky'abaserikale n'abeebagala embalaasi okutuyamba eri abalabe mu kkubo. Kubanga twali twogedde ne Kabaka nti omukono gwa Katonda waffe guba kwabo bonna abamunoonya olw'obulungi, naye obuyinza bwe n'obusungu bwe buba eri abo bonna abamuleka. Awo ne tusiiba, ne tusaba Katonda ekigambo kino, ne tumwegayirira. Awo ne njawula kkumi na babiri ku bakulu b'abakabona, Serebiya, Kasabiya, ne kkumi ku baganda baabwe wamu nabo, ne mbagerera effeeza ne zaabu n'ebintu kye kiweebwayo olw'ennyumba ya Katonda waffe. Kabaka n'abateesa naye n'abakungu be ne Isirayiri yenna abali eyo bye baawaayo. Nze nengerera ddala mu mukono gwabwe talanta eza ffeeza 6,500 n'ebintu ebya ffeeza talanta 10, zaabu talanta 10 n'ebibya bya zaabu 20, ebya ddaliki 10 n'ebintu 2 eby'ebikomo ebirungi ebizigule eby'omuwendo nga zaabu. Ne mbagamba nti
muli batukuvu eri Mukama, n'ebintu bitukuvu, ne feza ne zaabu kyekiweebwayo ku bwammwe eri Mukama wa bajjajjammwe. Mutunule, mubikuume okutuusa lwe mulibipima mu maaso g'abakulu b'abakabona n'abaleevi n'abakulu b'ennyumba z'abakitaabwe eza Isirayiri mu Yerusaalemi mu bisenge eby'omu nnyumba ya Mukama. Awo bakabona n'abaleevi ne batoola ffeeza ne zaabu n'ebintu ng'obuzito bwabyo bwe biwaali okubireeta e Yerusaalemi mu nnyumba ya Katonda waffe. Awo ne tuvaayo ku mugga Akava ku lunaku olw'12 olw'omwezi ogw'olubereberye okugenda e Yerusaalemi, n'omukono gwa Katonda waffe gwali ku ffe, n'atuwonya mu mukono gw'omulabe n'omuteezi mu kkubo. Ne tujja e Yerusaalemi ne tumalayo ennaku 3. Awo ku lunaku olw'okuna ne bapimira ffeeza ne zaabu n'ebintu mu nnyumba ya Katonda waffe okubikwasa mu mukono gwa Meremoosi, mutabani wa Uliya kabona, era wamu naye waaliwo Eriyazaali mutabani wa Finekaasi, era wamu nabo waaliwo Yozabadi mutabani wa Yesuwa ne Nowadiya mutabani wa Binnuyi abaleevi. Byonna ng'omuwendo gwabyo era ng'obuzito bwabyo bwe byali, obuzito bwonna ne buwandiikibwa mu biro ebyo. Abaana b'obusibe abaakomawo ewaabwe gye baagoberwa ne bawaayo ebiweebwayo ebyokebwa eri Katonda wa Isirayiri, ente 12 olwa Isirayiri yenna, endiga ennume 9, abaana b'endiga 77, embuzi ennume 12 okuba ekiweebwayo olw'ekibi. Ezo zonna ne ziba ekiweebwayo ekyokebwa eri Mukama. Ne bawa ab'amasaza ebiragiro bya Kabaka n'abo abafuga emitala w'omugga, ne bayamba abantu n'ennyumba ya Katonda. Essuula ey'omwenda. Awo ebigambo ebyo bwe byakolebwa, abakulu ne bansemberera nga boogera nti, abantu ba Isirayiri ne bakabona n'abaleevi tebeeyawudde na mawanga ag'omu nsi nga bakola okugoberera emizizo gyabwe egy'Abakanani n'Abakiiti n'Abaperizi n'Abayebusi n'Abamoni n'Abamowaabu n'Abamisiri n'Abamoli, kubanga beewasirizza ku bawala baabwe ne batamani baabwe babawasirizzaako. Bwe kityo ezzadde ettukuvu ne lyetabula n'amawanga ag'omu nsi. Weewaawo omukono gw'abakulu n'abafuga gwe gusinze okwonoona bwe gutyo. Awo bwe nawulira ekigambo ekyo, ne njuza ekyambalo kyange n'omunagiro gwange, ne nkuunyuula enviiri ez'oku mutwe gwange n'ez'omu kirevu kyange, ne ntuula nga nsamaaliridde. Awo ne wakuŋŋaanira gye ndi bonna abaakankanira ebigambo bya Katonda wa Isirayiri olw'okusobya kw'abo ab'obusibe, ne ntuula nga nsamaaliridde, ne ntuusa ekitone eky'akawungeezi. Awo ekitone eky'akawungeezi bwe kyaweebwayo, ne ngolokoka ne nva mu kutoowaazibwa kwange, ekyambalo kyange n'omunagiro gwange nga biyulise, ne nfukamira ku maviivi gange ne nnyanjuluza engalo zange eri Mukama Katonda wange, ne njogera nti, "Ayi Katonda wange, nkwatiddwa ensonyi." Amaaso gange ne gamyuka okuyimusa amaaso gange gy'oli, Katonda wange, kubanga obutali butuukirivu bwaffe bweyongedde okukira omutwe gwaffe, n'omusango gwaffe gukuze gutuuse mu ggulu. Okuva ku nnaku z'abajjajjaffe nga tuzza musango munene nnyo ne leero, era olw'obutali butuukirivu bwaffe kyetwava tugabulwaffe bakabaka baffe ne bakabona baffe mu mukono gwa bakabaka b'ensi eri ekitala, eri obusibe n'eri okunyagibwa n'amaaso gaffe okwatibwa ensonyi nga leero. Ne kaakano akaseera katono ekisa kiragiddwa ekiva eri Mukama Katonda waffe okutulekera ekitundu eky'okuwona n'okutuwa enninga mu kifo kye ekitukuvu, Katonda waffe ayakire amaaso gaffe n'okutuwa okuweeraweerako akatono mu busibe bwaffe, kubanga tuli basibe naye Katonda waffe tatwabulidde mu buddu bwaffe, naye atwongeddeko okusaasira mu maaso ga bakabaka b'e Perusi okutuwa okuweeraweera, okusimba ennyumba ya Katonda waffe n'okuddaabiriza ebyayo ebyagwa n'okutuwa bbugwe mu Yuda ne mu Yerusaalemi. Kale nno, ayi Katonda waffe,
tunayogerachi oluvanyuma lwabino kubanga twaleka ebiragiro byo byewalagirira mu baddu bo bannabbi ng'oyogera nti ensi gye muyingira okugirya nsi eteri nnongoofu olw'obutali bulongoofu bw'amawanga ag'omu nsi olw'emizizo gyabwe abaagijjuzizza obugwagwa bwabwe eruuyi n'eruuyi. Kale nno temuwanga bawala bammwe batabani baabwe so temutwaliranga batabani bammwe bawala baabwe so temunoonyanga mirembe gyabwe newaakubadde omukisa gwabwe emirembe gyonna mulyoke mube n'amaanyi mulye obulungi bw'ensi mugirekere abaana bammwe okuba obusika emirembe gyonna. Era ebyo byonna nga bimaze okututuukako olw'ebikolwa byaffe ebibi n'olw'okuzza omusango omunene kubanga ggwe Katonda waffe watubonerezaako katono so singa obutali butuukirivu bwaffe bwe bwasaanira n'otuwa ekitundu ekyenkana awo tulisobya nate amateeka ago ne tuba bakoddomi b'amawanga agakola eby'emizizo? Tewanditusunguwalidde okutuusa lwe wandituzikirizza obutabaawo kitundu ekifisseewo newaakubadde ow'okuwona? Ayi Mukama Katonda wa Isirayiri, ggwe mutuukirivu, kubanga ffe tusigadde ekitundu ekifisseewo ekiwonye nga bwe kiri leero. Laba, tuli mu maaso go nga tuzizza omusango, kubanga tewali ayinza okuyimirira mu maaso go olw'ekyo. Essuula ey'ekkumi. Awo Ezera bwe yali ng'asaba ng'ayatula ng'akaaba amaziga ng'avunamira mu maaso g'ennyumba ya Katonda, ne wakuŋŋaanira gy'ali okuva mu Isirayiri ekibiina ekinene ennyo eky'abasajja n'abakazi n'abaana abato, kubanga abantu baakaaba nnyo nnyini amaziga. Awo Sekaniya mutabani wa Yekyeri, omu ku batabani ba Eramu, n'addamu n'agamba Ezera nti, "Twonoonye Katonda waffe, ne tuwasa abakazi bannaggwanga ab'oku mawanga ag'omu nsi, naye kaakano essuubi weeriri eri Isirayiri olw'ekyo. Kale nno tulagaane endagaano ne Katonda waffe okugoba abakazi bonna n'abo be baazaala, ng'okuteesa bwe kuli okwa Mukama wange, n'abo abakankanira ekiragiro kya Katonda waffe, era kikolebwe ng'amateeka bwe gali. Golokoka, kubanga ekigambo kikyo, naffe tuli naawe, guma omwoyo okikole." Awo Ezera n'alyoka agolokoka n'alayiza abakulu b'abakabona, Abaleevi ne Isirayiri yenna nga banaakolanga ng'ekigambo kino bwe kiri. Awo ne balayira. Awo Ezera n'alyoka agolokoka okuva mu maaso g'ennyumba ya Katonda n'ayingira mu kisenge kya Yekokanaani mutabani wa Eriyasibu. Awo bwe yatuukayo n'atalya mmere so teyanywa mazzi, kubanga yanakuwala olw'okusobya kw'abo ab'obusibe. Ne balangira okubunya Yuda ne Yerusaalemi, abaana bonna ab'obusibe bakuŋŋaanire e Yerusaalemi, era buli atalijja mu bbanga ery'ennaku ssatu ng'okuteesa kw'abakulu n'abakadde bwe kwali, afiirwe ebintu bye byonna, naye yennyini ayawulibwe mu kibiina eky'obusibe. Awo abasajja bonna aba Yuda ne Benyamini ne bakuŋŋaanira e Yerusaalemi mu bbanga ery'ennaku essatu. Gwali mwezi gwa mwenda, ku lunaku olw'amakumi abiri olw'omwezi. Abantu bonna ne batuula mu kifo ekigazi mu maaso g'ennyumba ya Katonda nga bakankana olw'ekigambo ekyo n'olw'enkuba ennyingi. Awo Ezera kabona n'ayimirira n'abagamba nti, "Mwasobya ne muwasa abakazi bannaggwanga okwongera ku Isirayiri omusango. Kale nno mwatule eri Mukama Katonda wa bajjajjammwe, mukole ebyo by'asiima. Mweyawule n'amawanga ag'omu nsi n'abakazi bannaggwanga." Awo ekibiina kyonna ne baddamu ne boogera n'eddoboozi ddene nti, "Nga bw'oyogedde ebigambo byaffe, bwe kityo bwe kitugwanidde okukola. Naye abantu tuli bangi, era by'ebiro eby'enkuba ennyingi, so tetuyinza kuyimirira bweru. So guno mulimo gwa lunaku lumu oba bbiri, kubanga twasobya nnyo mu kigambo ekyo. Kale abakulu baffe balondebwe ekibiina kyonna, n'abo bonna abali mu bibuga byaffe abaawasizza abakazi bannaggwanga bagire mu biseera ebiteekebwawo, era wamu nabo abakadde ba buli kibuga n'abalamuzi baakyo, okutuusa Katonda waffe lw'alikyusa ekiruyi kye ekikambwe ne kituvaako, okutuusa ekigambo kino lwe kinaamalibwa."
Yonasani mutabani wa Asakeri ne Yazeya mutabani wa Tikuva bokka ne bayimirira okugaana ekigambo kino. Mesulamu ne Sabbesayi omulevi ne babayamba. Awo abaana b'obusibe ne bakola bwe batyo. Awo Ezera kabona n'abamu ku mitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe ng'ennyumba z'abakitaabwe bwe zaali era bonna ng'amannya gaabwe bwe gaali ne bayawulibwa. Ne batuula ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'ekkumi okukebera ekigambo ekyo. Ne bamala ebigambo by'abasajja bonna abaali bawasizza abakazi bannaggwanga nga tewannayitawo lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'olubereberye. Ne mu batabani b'abakabona ne mulabika abaali bawasizza abakazi bannaggwanga. Ku batabani ba Yesuwa, mutabani wa Yozadaki ne baganda be, Maaseya ne Eryeza ne Yalibu ne Gedaliya. Ne bawaayo emikono gyabwe nga banaagoba bakazi baabwe. Era kubanga omusango gubasinze, ne bawaayo endiga ennume ey'omu kisibo olw'omusango gwabwe. Ne ku batabani ba Immeri, Kanani ne Zebadiya. Ne ku batabani ba Kalimu, Maaseya ne Eriya ne Semaaya ne Yekyeri ne Uzziya. Ne ku batabani ba Pasukuli, Eriwenayi, Maaseya, Isimayiri ne Saneri, Yozabadi ne Erasa. Ne ku Balevi, Yozabadi ne Simeyi ne Keraya, oyo ye Kerita, Pesakiya, Yuda ne Eryeza. Ne ku bayimbi, Eriyasibu. Ne ku baggazi, Salumu ne Teremu ne Uli. Ne ku Isirayiri, ku batabani ba Palosi, Lamiya ne Iziya ne Malukiya ne Miyamini ne Ereyazaali ne Malukiya ne Benaya. Ne ku batabani ba Eramu, Mataniya, Zekaliya ne Yekyeri ne Abudi ne Yeremosi ne Eriya. Ne ku batabani ba Zattu, Eriwenayi, Eriyasibu, Mataniya ne Yeremosi ne Zabadi ne Aziza. Ne ku batabani ba Bebayi, Yekokanani, Kananiya, Zabbayi, Asulayi. Ne ku batabani ba Bani, Mesulamu, Maluki ne Adaya, Yasubu ne Seyali, Yeremosi. Ne ku batabani ba Pakusomowabu, Aduna ne Kerali, Benaya, Maaseya, Mataniya, Bezaleri ne Binnuyi ne Manase. Ne ku batabani ba Kalimu, Eryeza, Isusiya, Malukiya, Semaaya, Simeoni, Benyamini, Maluki, Semaliya. Ku batabani ba Kasumu, Matenayi, Mattata, Zabadi, Erifereti, Yeremayi, Manase, Simeyi. Ku batabani ba Bani, Maadayi, Amulamu ne Uweri, Benaya, Bedeya, Keruki, Vaniya, Meremosi, Eriyasibu, Mataniya, Matenayi, ne Yasu, ne Bani, ne Binuyi, Simeyi, ne Seremiya, ne Nasani, ne Adaya, Makumadebayi, Sasayi, Salayi, Azaleri, ne Seremiya, Semaliya, Salumu, Amaliya, Yusufu. Ku batabani ba Nebo, Yeyeri, Matisiya, Zabadi, Zebina, Iddo, ne Yoweri, Benaya. Abo bonna baali bawasizza abakazi bannaggwanga, era abamu ku bo baali balina abakazi be baali bazaddemu abaana.